Ekibuuzo kiri nti njawulo ki wakati wa UPDF ne ADF? Ani UPDF era ani ADF? Omusinga baamutadde naye n'obwakabaka bw'Erwenzululu baabuteereddemu, oba omusinga baamutadde ng'obwakabaka bw'Erwenzululu bukyali busibe, oba omusinga baamutadde bajje basaanyewo obwakabaka bw'Erwenzululu, then naye bamusaanyeewo ng'ensi bagiwadde ensonga ey'essimbalaala lwaki balina okumusaanyaawo. Yenze yeekolera itongo. Musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano? Alhamdulillah, naffe gye tuli, Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Enkya ya leero tukeeredde mu mawulire ag'ekiyongobero oluvannyuma lw'abazigu bamukwata mmundu okuzinda abaana b'essomero ne bamamirira abaana 20 amasasi ne babattirawo, 30 ne babawamba ne bakuuliita nabo. Naye gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni evuddeyo n'ekola statement n'egamba nti ADF yeri emabega w'ekikolwa kino. Njagala okusooka okwebaza gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni obwangu bwekozesezza okuzuula abatemu oba abakoze ekikolobero kino mu budde obw'ekiro. Oluvannyuma lw'essaawa 3 zokka yeebadde emaze okuzuula abakoze ekikolobero kino. Gavumenti y'emu tezuulanga yakuba Kirumira masasi. Gavumenti y'emu tezuula yakuba Joan Kagezi masasi, tezuula yakuba Yunus Sentamu masasi, Hasani Kirya masasi, Sheikh Bahiga masasi, Bamama Fiina masasi. Bonna obutemu obuzze bubeera mu ggwanga obwetoololeramu bamukwata mmundu, ne guno gujja obusinga bwetooloddwako emyaka egisoba mu 11 ng'ate bwaliwo misana ttuku. Gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni tevangayo n'alipoota ntongole ku baani abaali emabega w'obutemu ero, era batuuseewa mu kubanoonya oba mu kubateeka mu mbuga z'amateeka bafeesinga amateeka, babasalire ow'ekitiibwa omulamuzi. Naye ebyaliwo emisana ttuku yabyagiremu okuzuula, ate nga bitutta akabanga, erina n'obudde obunoonyereza. Naye ebyabaddewo ekiro kigitwalidde essaawa 3 zokka okuzuula. Mu bufunze, gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni eno gye mulaba eringa ng'ekiwundo, eraba nnyo obudde bw'ekiro okusinga obw'emisana, kuba twebuuza obutemu buli obulala bwabangawo misana ttuuka, obulala budde bwakumakya, ng'ate n'abamu ku be batta baalinga mu bitongole Yoweri Kaguta Museveni by'olinako obwannannyini oba by'oduumira nga commander in chief owa armed forces. Naye ne guno gujjwa, enfa z'abantu abo tezifunanga bwenkanya. But today, obudde obw'ekiro, mu ssaawa 3 zokka, Mwami Yoweri Kaguta Museveni abadde amaze okuzuula abakoze ekikolobero kino. Yoweri Kaguta Museveni, nenkugamba nti osobola okusiriwaza abantu abasinga obudde obumu, osobola okusiriwaza abantu abamu mu budde obumu, naye tosobola kusiriwaza bantu bonna mu budde bonna. Mu bantu b'otosobola kusiriwaza, Yoweri Kaguta Museveni nzijaamu, kuba nze nakugamba obwongo bwange buli mita 10 mu maaso okusingako kububwa, ate nga mita ezo za ku luguudo lwa ttaka, si nnyangu za kuvuga n'olusanga. Kakati ekibuuzo kiri kimu, natandise mbabuuza: ani ADF era ani UPDF? Njawulo ki wakati wa UPDF ne ADF? Mwami Yoweri Kaguta Museveni, olunaku olwaleero muvuddeyo ne mugamba nti ADF yeekoze obulumbaganyi ku bantu b'omu Congo oba ku baana b'essomero, I mean, ku baana b'omu ssomero e Kasese olunaku olwaleero, ADF, kubanga ebaddemu bamukwata mmundu. Naye teweerabira nti amagye ga UPDF nga gatambulira ku order za commander in chief galumba olubiri lw'omusinga misana ttuku ng'ensi yonna eraba, ne bakuba abakonjo abamu ne babakwata n'omusinga ne bajja naye ne bateeka eruzira. Njawulo ki wakati wa UPDF ne ADF? Kubanga UPDF yalumba misana ttuku n'esasira amasasi, ekyalo ne kibuna omusaayi oba olubiri ne lubuna omusaayi, ekitundu ne kiwunya evvumbe, ekitundu ne kiwera enswera, ne kiwunya enswera. Peter Elweru n'avaayo n'akola statement nti muddangayo, ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'avaayo n'amukonerayo stamp nga bamuwadde sanctions mu bazungu nti takyaddayo naga Uganda ngazi ajja kwetaayayiza wano. Ekikolwa ekyaliwo ku lunaku olwo, njawulo kino ekikolwa ekibaddewo olunaku olwaleero? Bwe waba tewali njawulo, gwe ki ekikulowoozesa nti master planner w'obulumbaganyi obwasooka ku bwaleero abadde wa njawulo? Nga Museveni abakonjo tonnabawa nsonga ya simbalaala, lwaki wabalumba emisana ttuku? Lwaki wabatigumbula emisana ttuku? Era togenda kutuwa nsonga ya simbalaala kutukkirizisa nti olunaku olwaleero abalumbye abaana b'essomero babadde ba ADF, kubanga ennumba y'olwaleero n'eyaluli zifaanagana nnyo, ate eyaluli yali nkambwe nnyo okusinga ey'olwaleero, nga tetukimanyi nti gavumenti erina kuba yakisa okusinga abayeekera. Naye ennumba y'olwaleero ebadde kalekaleka okusinziira ku yaluli yali nkambwe nnyo. Kitegeeza gavumenti nkambwe nnyo okusinga abayeekera, kuba gwe walumba misana ttuku, teweekwekako, wasasira amasasi nga w'oyagala, ekitundu kyawunya ekivundu n'enswera. Ogenda ototukakasa nti eyaduumira ekiwenda ekyo si yaduumidde ekiwenda ky'olunaku olwaleero. Mwami Yoweri Kaguta Museveni, tuwe ensonga lwaki walumba abakonjo n'obalumba ne mu lubiri lwabwe n'obatigumbula n'okwata omusinga. Bw'oba tonnagituwa, gwalumbye n'olunaku olwaleero. Kibanga nze yeekolera itongwa bwe nneegwanyiza entebe ya chairman waffe ebutambala zizinga, ne ŋŋamba nti ŋŋenda kwesimbawo ku bwa chairman mu mutima mulungi, naye chairman oluvannyuma lw'okukimanya nti ŋŋenda kumwesimbako, ng'ate ku kyalo baamukoowa nnyo, annumba waka wange nga ndi na baana bange, tulina mu kulya kyaggulo, n'agamba muli mu kuteesa kunzijjako, naye nga teweerabira tuli mu maka gaffe mu bufuze n'eddembe ly'okuba awaka baffe. Aboolwali tuggyeko tuba tetukkirizibwa kukuŋŋaanira mu maka gange, n'alyoka atumamiriramu amasasi n'aga bano babadde bayeekera. Owaayo Yoweri Kaguta Museveni, wali owaddeko ku musinga ddi lwalina okusisinkana abakonjo mu lubiri lwe na ddi lwatalina kubasisinkana? Wali omubuliddeko bye balina okwogerera mu lubiri lwe na biki bye batalina kwogerera mu lubiri lwe? Nkiddamu, abantu b'e Bukonja, abakonja, abantu b'e Kasese, eyabalumba omulundi ogwasooka yabalumbye ne ku mulundi guno. Gwe sooka weebuze bino byonna lwaki bizzeewo oluvannyuma lw'okugamba nti batadde omusinga addeyo mu bwakabaka bwe, ate n'abantu be baali bamusiba naye abasukka mu bibiri babatadde. Kitegeeza Museveni ayagala bakola kintu kino. Mulaba babadde nga bali mu nkomyo ng'ekitundu kyafuna emirembe nga temuliimu butabanguko. Olubadde okudda batandikiddewo we baakoma okutandika ebikolwa ebyekiyeekera. Buli muntu eyalowoozezza nti waddizibwa freedom yo nga wavudde eruzira ku order ya mwami Yoweri Kaguta Museveni, baakuddiza freedom y'okwetaaya, fine, naye freedom gye baakuddiza yakulya mmere ye esembayo gy'oyagala, kwegadanga mirundi gy'oyagala egisembayo, kutaayaaya nga bw'oyagala omulundi ogusembayo, naye ate we bagenda okukuteeka wazibu nnyo, kuba ogenda kuba tokyaswana kuwuliza oba abaana bo bali batya. Bagenda kukusibira mu ntaana luli babadde bakusibira mu kkomera. Abatandise, nze mbalabudde, baana bange, temwerabira nabagamba nze ndi muggalande wa maama, nayonka nnyo ebintu mbirabira wala. Olwo mwami Yoweri Kaguta Museveni atandise okubateekateeka, atandise okuwa ensi ensonga lwaki agenda kubatta, atandise okulaga ensi nti we mutabadde ekitundu kibadde kyatebenkera, mukomyewo nnaku 2, abantu batandise okubatta, ebikolwa by'ekiyeekera bitandise okuddamu. Gwolowooza lwaki ne ku mulundi guno akikoze ku baana n'atakikola ku batambuze? Aggumize ensonga yensi emukwatirwa ekisa, emuwe permission nti saanyawo abayeekera abo, kubanga mu lutabaalo lwonna omuntu asinga okubeera ow'enkizo gw'okubako ensi n'ogigrabbing attention nekino ne kiba sensitive nnyo kuba ku mwana n'omukyala. Leero bakubye baana b'amasomero, ensi bali mu giteekateeka bagiwa ensonga lwaki balina okubakwata, ensi bali mu giteekateeka balina okugiwa ensonga lwaki balina okubatta. This time around bagenda bagwira nga ababagwiridde ambush. Bagenda sooka babakwate mu ngeri y'ekimpukumpuku ng'ensi temanyi. Bagenda bakuŋŋanya buli omu omu gyali, buli omu omu ku omu, buli omu gyali, bakwate omulala, bakwate omulala, bakwate omulala, bamale babatwale mu kasaka nga n'okubasiba babasibye, babamimiriremu amasasi. Oluvannyuma emirambo gyammwe bagisumulula empingu, bayite abamawulire nti baabano abayeekera abatta abaana luli. Bwe mubadde mwava mu kitundu, ekitundu kibadde kyabukalamu emirembe, lwe mukikomyewo ebikolwa ebyekiyeekera lwe bitandise okuddamu. Omusinga taata, bw'oba olina obulwaniro lwana, bw'oba tokyayinalo dduka. Mukama waffe ssebo, bw'oba olina obulwaniro lwana, bw'oba tokyayina lo dduka, kubanga kino ekijja bakiyita dduka olubabu. Baakakuta n'abantu bo, ebikolwa ebibadde bimaze emyaka 4 nga tebiriyo eyo bizzeemu. Omusajja ali mukutereeza nsi, mukutegeeza nsi na kugiwa nsonga lwaki agenda kubasaanyaawo. Naye ng'ate temwerabira, mbagambye njawulo ki wakati wa ADF ne UPDF, kubanga ekikolwa ekyakolwa ku bwakabaka bw'e Rwenzururu misanattuku nga kikolwa UPDF tulaba kyali kikambwe nnyo n'okusinga eky'olwaleero. Kyekikulowoozesa nti eyatuma bali si yatumye bano olwaleero, ze yeekolera itongwa mulinjula nfudde. Katubazzeeko emabega. Omanyi Museveni bamuyita ssekawuka kaali kakulumye, kasita akwekeka n'akwekengera bw'ati taddamu kukwesiga, era akola ekisoboka kyonna okulaba ng'akujja. Museveni abadde akimanyidde ddala bulungi nti bw'abattira mu kkomera muba mu mikono gye, ensi yonna emutunuulidde, abakomezzaawo ebweru agenda kubatta ng'abayeekera. Kankuzzeeyo engulu. Mwami Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okutwala obuyinza yamanya nti abujje ku bantu b'engulu, kubanga omuntu gwe yabujjako yali mulango Dr. Apollo Milton Obote. Naye nga teweerabira nti era bwaliko mu mikono gy'omuntu gwe yalwanyisaako omukakwa General Idi Amin Dada. Okubutwalira ddala mu butongole abubukalemu yabujja ku General Tito Okello Lutwa. Abantu bonna abo njogera ku b'omuntu b'omu Northern Uganda abakambwe ennyo. Abantu mmwe muli bakambwe, temusalikako musale, ate musalawo omulundi gutya gumu. Yoweri Kaguta Museveni yasooka n'asala entotto, ŋŋenda kufuga nti abantu bano abatalina fiya, ŋŋenda kufuga nti abantu bano be bajja mu buyinza ne bakomawo ne babuwamba bupya. N'akuleetera Yosefu Kony ow'erinnya, naye ng'ebikolwa bya Yosefu Kony ye Museveni yennyini. N'alyoka asalasala abantu ebimwa, Senga yakwata ku guno ogwanga omusavu, n'alyoka abasalako omutu, n'abafuula ebikekenke, n'abafuula ebitagasa. Nenvaayo juuzi ne mbamulisaamu abantu ne mukigula, ne mbagaa katugambe Yosefu Kony yali muyeekera mutuufu, naye amasiga okutudde ekyoto ky'obuyinza oba amasiga okutudde entamu y'obuyinza eri Kampala. Kampala omuntu anaayeekera gavumenti agenda ayeekerere mu mayiro 400, nga ye Museveni ava mu mayiro 180 erwakitula yasemberako eruweera asemberere amasiga okuli entamu y'obuyinza. Lwaki ye oli asinziira ggulu anaayekera gavumenti? Oyinza okusinziira ggulu, omanye emigga gy'osala okutuuka e Kampala, migga emeka gy'osala okusobola okutuuka e Kampala ewali sosi y'obuyinza, oba mu Buganda ewali sosi y'obuyinza, entamu y'obuyinza, ekyoto ky'obuyinza? Lwaki Yosefu Kony kimwetaagisa okusinziira eggulu ayekere gavumenti ng'ayagala kufugira Kampala, nga Major General David Oyite Ojok bwe yali ayeekera Idi Amin era baamuyeekerera wano mu Kampala, ng'obuyeekera bwonna obuzze bubaawo bw'okuwamba obuyinza bubadde nga businziira wano mu Kampala? Ki ekyaleetera Yosefu Kony ekirowoozo ekigamba nti ŋŋenda kusinziira eggulu nzije nfuge e Kampala, nga Yoweri Kaguta Museveni ava mayiro 180 zokka, yajja n'asembera eruweero mayiro ana asemberera ekyoto ky'obuyinza? Awo ne mpunzika nga nkubyewo ebituli nti anayeekera gavumenti alina kusemberera wali kyoto kya buyinza. Ne ŋŋamba kale era nzikiriza Yosefu Kony akyayinza okuba omuyeekera, kikyasoboka ng'ayagala kukutulako West Nile batondewo ensi yaabwe. Naye omuntu ayagala okutondawo ensi ye, ki ekimusazisa baayagala okukulembera emimwa baganda be balwanirira, bayita balwanirira? Ki ekimumusasisa ennyindo? Yosefu Kony bw'ojja mu buyinza, kaŋŋambe Mukama akusaasidde n'otwala obuyinza n'osala West Nile ku Uganda, naawe n'obeera pulezidenti w'akatundu ako, ogenda kukulembera bikekenke. Ŋŋenda okubigatta okubyetooloola nti nga Yoweri Kaguta Museveni yatya abantu b'engulu n'abateekamu olutalo olupangi, n'atalinda lutalo bo lwe beetegekedde, kubanga abatya nnyo, amanyi bali determined, basalawo mangu. Bw'abateekamu olutalo n'abasala emimwa n'abakola biki n'abasala obusolo n'abasala biki n'abasala biki, n'oluvannyuma n'abateekamu fiya nti mwenna ababadde balowooza okuyeekera olutalo lubeera luti, mwenna ababadde baagala okuyeekera olutalo lubeera luti. Kakati omuntu y'omu kyekyo kyatutte mu Bakonjo. ADF yagitonderawo Baganda na Bakonjo, kubanga Yoweri Kaguta Museveni akwata ejjinja lye limu n'alikubisa ebinyonyi bibiri. Ku basheeyi bahiga amasasi. Okwatireko Sheikh Yunus Kamoga nti Bahiga ono bw'amulaba nga tatereera bulungi ng'amutiddetiddemu mukuba amasasi, okwatirewo Kamoga, ye Kamoga akuwa ekisingawo. Kati n'abakonjo kyekimu kyali mu kubakola biraba n'amasasi. Tukwatireko bantu bagambe nti bayeekera ba ADF, naye nga ADF yaani ne UPDF yaani, njawulo ki? Mu abantu b'engulu mulina Yosefu Kony. Museveni eyo representative we ye Yosefu Kony. Mu abantu b'omu Buganda mulina ADF n'abantu b'e Kasese yerina okubasaanyaawo. Nze yeekolera Itongwa, muntambulizeeko obubaka buno butuuke ku bantu b'e Kasese. Mbasaasidde nnyo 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 abazadde mwenna. Omusajja ono kalittima abaana abo basse oba abamu ku baawambye be baana be yattira bazadde baabwe mwaka gwa 2016. Abaana Museveni baatigumbudde be baana be yattira bazadde baabwe mu mwaka gwa 2016. Alabye ng'ekikolobero kye yabateekako oba ekibonerezo kye yabateekako ekyokubafuula bamulekwa tekibamala, kabafuule nabo abagenzi omulundi gumu. Museveni yasse abaana bammwe. Obulumbaganyi obubakoleddwako bwa Yoweri Kaguta Museveni. Mutambuze vidiyo eno etuuke ku bantu b'e Kasese. Nze yeekolera Itongwa.